ennaku zino ng'akamwenyu tekakuva ku matama. Anti nafuna abantu abatuufu mu by'ettaka n'amayumba. Yosam Properties. Bano bakufunira ettaka mu buli sayizi yonna gy'oyagala. Oyagala lya kyapa oba lya ndagaano. Oyagala lya kulimirako oba lya kulundirako. Naawe ayagala ery'okuzimba. Basangibwa Nansana okumpi ne Nansana Municipal Council. Bakubire ku ssimu 0748953 Okay, mbandizaako mwenna abeekumira ku mukutu gwa Unique Media tubabuuzaako timwasuze mutya mwasibye mutya okusinza ku time gy'olabirako vidiyo eno. Samike ge mannya gange era nga Chris ku kamera yaliko kulaba nga ate buli kimu okifuna nga wooteekeddwa okukifuna. Mbabuuzaako mwenna gye musinzira okuba nga mutulaba. Abaana abali mu biyumba tubeebaza kubeera nga mutugoberera. Abali mu Europe nammwe tubeebaza okubeera nga ate mutubeererawo. Yala kutandika nga mbeebaza okubeera nga mwayimirira wamu naffe okulaba nga tutuukiriza ekintu kya outreach ekya abaana abawala kubeera nga tubadduukira ne reusable sanitary pads n'ebirala ebiri essential ebibayambako mu kusoma ng'ebitabo, kalaamu n'ebirala. Tubeebaliza ddala nti Mukama yatuyamba ng'ayita mu mmwe okulaba nga ate tukikola kibeera successful. Abaana ab'Namisindwa town council bagiyita batya? Magale town council basanyufu nnyo, basanyufu ddala era vidiyo tugenda batuziteekayo mubeere nga ate mulaba buli kimu nga bwe kyatambula. Tubeebaliza ddala. So era we tukomawo ku nsonga yonna bannange mutuyambe mutudduukirire kubanga mmwe mwabatubeereramu. Nkomyewo n'omusumba musumba Roni agenda kubeera nga yeeyanjula, sinakweyanjula actually kuba abasinga si mupya ku channel eno naye agenda beera nga ababuuzaako. Musajja yakava mukko yabadde akoze concert then balinayo n'olukuŋŋaana before concert oba lwali Masaka Kankamba. So bambulizeeko abantu ba Unique Media. Bannyabo ne basebo Mukama yeebazibwe muli mutya bannyabo ne basebo. Twala omukisa guno okubeebaza mwe bali kubeerayo mwe bali kutwagala mwe bali kwagala channel yaffe eno. Channel yaffe nno wano tuli waka tuli waka ekyo temu kyerabira era tugamba ng'obuze no wano waka sibuze mu linnya lya Yesu. Tubeebaza yonna gye musinzira okutulabira mwe bali kutambuza butambi nabaddaawo endaba obutambi bwaffe twakolera eri Emmengo edda ng'abaana babutambuza bane Mukama twabitandikira. Yes. Bane Mukama bawa omukisa. Mukama abanjagalire Mukama abanyweze tulimbiro bya kunywezebwa wakati mu muyaga ogukunta omungi. Esebo n'esiimye okubawulizaako abantu bano. Musumba Wangisebo. Nakulabye oyingira Abakatoliki. Nkulaba otabuse. N'ovuma n'oyisaamu amaaso ebibumbe byabwe. Bali bajjukira abantu baabwe. N'obagamba nti Maama Maria gwe basaba n'abatuusiza essaala nti oyo Jezebeli. Lwaki musiga okyayi? Kakati taata Bayibuli egamba nti buli mulembe Katonda agenda gunenya bwagu nti waliwo omulembe ogwali ng'enjiri tetambudde nnyo ng'abantu bamu n'abamu abafuna omukisa ne access ku njiri n'ababuulira enjiri. Ogwo omulembe Katonda agenda gukwata bwago. Naye omulembe guno gwe tulimu nga buli muntu ofunye omukisa oguwulira enjiri nga buli muntu obadde ne smartphone ng'enjiri etambula ku mikutu. Bannyabo ne basebo embuuko zondala tagenda tugatta na mulembe gw'aba Samusoni guno mulembe mulala. Tuvala Bayibuli egamba nti ebiro eby'oluvannyuma birisinga ebiro eby'olubereberye. Ekkanisa ey'ebiro eby'oluvannyuma egenda kusinga
ekkanisa yes banyabo ne basebo tuli mu biro bwe tulina okugambira bazadde baffe mikwano gyaffe batata b'ekkanisa abakulembeze baffe nga tubagamba amazima tuli mu biro banyabo ne basebo okwogera amazima kubanga sayidi y'omulabe ye ebintu byabikola mu mazima ge mazima gago era ye teyeekweka oba omwagala ng'ogenda bw'oba tomwagala ye bw'atyo kakati kyekiseera naffe abaana ba Katonda tulagawo abantu bano kubanga banyabo ne basebo bw'onojjukira omuntu eyafa kimutwala mu ggulu era kambabulye banyabo ne basebo mwe mwenna bangolokokeddeko nga mugazimanya abakatoliki biki banyabo ne basebo njagala mbabulire mwami Samika ngamba abantu bano njagala mbabulire banyabo ne basebo nti ebibumbe temuli Katonda ebibumbe kankubulyeko bomwe zabwatuka emabegako ziraba nali ku mawulire ku NBS mbandi waka ku mawulire ngenda okulaba father nga bayingira ekkanisa omuvubuka yambadde ekipale kya jjiini kidduga liina emabega alabika na mutamiivu akutte maama Maria akakutte bwati nga bw'okwata akayiringu otuyiringu n'akakwata n'akateeka wali mu maaso n'akola ati n'avunnama yakasitudde bane tubeeremu magezi tubeeremu amagezi omuntu osomye olwo ebintu nga tebyetaaga nnyo mwoyo nnyo ng'okirabirawo taata n'akateeka wali era Mukama yanjigiriza nnyo bw'akateeka wali omuvubuka alabika mutamiivu alina n'ekigundi bino bigundi bye beesiimuza bitawero bimanyi bino ebiba ebiwanvu ng'akitadde mu gundi eyeeno emabega eno waddugala kati n'akola ati n'avunnama n'akuba omusaalaba kati father alabika musomi alabika yasoma alyoka bagamba netwebaza Mukama twebaza Maria omutuukirivu atuwonyeza bomu yabikira emabbali awo atuwonyeza bomu nenga gwagambe gwe yebaza nti Maria omutuukirivu abawonyeza bomu Maria bazze bamusitudde akutte ddi bomu olwo bintu nga twetaaga banyabo tasobola kweyamba kati gwowoza mbu akuyamba tasobola kwetambuza bane mwe bantu mmwe nolaba omusajja omukulu eyasoma nolaba omukazi omukulu eyasoma ng'avunnamira ekibumbe kikimutaata abantu bangi mu Kampala omwo batambula bayina emitwe gy'enkoko mu biwato atambula gugira tugoba bitambo guli mu kiwato era yakkiriza gwe gumuwonya kankubulye taata mwekambabulire sitaani abantu abasinga obungi tabakolera naye okukkiriza kw'olina ne kukolera gwosobola bannange bajjajja be bambuusizaawo gwabuuze totumanyiire kyogezako kugamba nti osobolera ddala okubeera nga gwe ebirungi byolaba byotuuseeko kukkiriza kwo wabula si kino kyolowooza nti omutwe gw'enkoko gwegunkuumye kankubulye taata tulina abantu abalina mentality nti emmotoka yange eno nina kugisalira musaayi esobole okugenda mu maaso tejja kugwa kabenje era nga bw'okikkiriza n'okikola bw'otyo olw'okukkiriza kuno kw'ositudde eggulu likkiriza okukkiriza okwo ne kukola era n'otambula bulungi yes nenga si mizimu ogamba jjajja akoze bweza akati taata kankubulye nina owaboda omwedda nga nvuga kati tutuuka nvaako ku piki ewaka mugamba kwate ku 5 mpe balansi wa 2 yali anvugidde 3 kati akebera mu nsawo nga gundi tavaayo kyenje yajjayo byonna ebyali mu nsawo kati nga mulimu akantu kalinga kakomo nga kaddugala sitaani mukyafu banna nga kaddugala konna akasibye ekituttwa keetoolodde kati nga mwe muli sente liga kiddugala kati kyenva mugamba ako kakina ngamba gwe weereese musumba mbuseba wakana ke kandeese nemugamba tomanyiira nze ndabye gwe nenkuyita jangu ontwale gugamba mbu ke kandeese bakamubbako boda emirundi ng'ena tekamukuuma bane mwe kamba buli bataata beggwanga nammwe tuleme kusoma ate tuyiteko oluuki bayita nti ogundi yaseerera omutwe gwaseerera teri kibumbe kati ekirala olwo n'ekirala taata ebibumbe bino byolaba bano bagundi baganda bafa abakatuliki kuba nali mu katuliki ebibumbe ebyo byolaba taata abantu abo abaafa abaafiirira eddiini yaabwe musaasirereyo ngenda kukuba kutta abaafiirira eddiini banyabo ne basebo tebaafiirira ddiini azini kufiiririra ddiini no baali bayeekera nze nakola gundi nakola history n'amannya gaabwe galaga buyeekera bazekketta kabaka omugambe eki
buuza abali awo kabaka akubuuziza nti lwaki mwagala okuleeta eddiini ate nga muteekamu n'ebyobufuzi nakabuuza abali awo amanya gugwa nze buuza abali awo tebagenda na muggulu bayibuli egamba bayibuli gyensoma egamba nti okkiriza na mutima gwo n'olyoka oyatula n'akamwa ko okulokoka tulokoka omaze okukkiriza bakkiriza bayatula era gwe soma history w'abasajja the matters Uganda matters baali bayeekera bajjeko kabaka eyaliko bo be-establishing ekyabwe bagamba nti kabaka yetakkiriza mu bya Katonda kati kankubuuze nga bo baagala kuleeta tukwate ejjambiya buli atakkiriza tumutemeko omutwe nga baganda bafe abaisiraamu bakyabikola gende Nigeria ekkanisa kye bagikola kyokka ekkanisa y'abalokole tusirise babatema mu saaviisi wano Uganda kijja buzi nindi ekkanisa era olwaba tulwanyisibwa nti basenda ekkanisa era ekkanisa n'esirika anti webakuba eno okyusa eno tetwalokoka kugwawala tetwalokoka kugwagawala completely tulina okulwa mwami Zumba so mutusomesa ekituufu Kristo era yakituwa naye teyagamba nti kyagezaako kugamba nti bwe bakumala oli naakuvuma wetomuddiza tambula nga ne bano webatukuba tambule tugende ne webatutema temubanyega tetubanyega okutte sikulu drive banyabo ne basebo ebibumbe ebyo kati kankubulye bwoba oyagala okakasa kyekino taata waliwo omukyala yaŋŋamba ali bweru yagamba Musumaze ndi mutukuvu kozi oli mutukuvu nti nagula n'ekyambalo ekya white bwe mba ŋŋenda okusaba ndi mutukuvu bwe mba ŋŋenda okusaba kyenkola nyambala ekyambalo nenkwata bayibuli yange like abantu tukozesa kye bayita canomine obwongo bwaffe obwensi entegeera yaffe ne tuzimba bye tuzimba so banyabo ne basaba buli olaba ekibumbe kyonna manya nti omwoyo gwonna gusobola okutuulamu fe abantu tuli bikozesebwa we are carriers tulina bye twetikka naye ani gwe weetisse ani gwokkiriza kutuulamu gwe kyekimu n'ebibumbe ekibumbe ekyotadde awo omwoyo gusobola okukituulamu era mwagamba nze nalaba minisita n'abasajja abakulu bali wanegundi Mother's Day ogundi eyaggwa kiri ekigundi omwaka ogwedde nga sebo mbwe ekire ekyekozeemu Maria yarabikira mu kire naye ng'olabira ddala nti omusana gwaka okulaba omusana gukoze ka reflection tewali kiriwo ne bonna ne baleekaana ne baminisita ne ŋŋamba naye bannange sitaani va ku bantu ba Katonda nomanyi bannange buli omu n'akasimu ne bakwata buli baminisita basajja abakulu kyova olaba Mzee Museveni oyo yafuga eggwanga lino naye asekera mbisenge kubanga abantu baafuga njuzi yali atubuuza n'agamba awuliramu Ephesians n'ababuuza baliwa mbu baagayaala we baali bali ettaka ne litwalibwa ttake current ttake ensi neekola ki neetwalibwa ndowooza yali agezaako kuggyayo kyoli mu kunnyonnyola nti ebiseera ebisinga bye mwetuulako bajja ne babasendawo kuba yali annyonnyola nti Ephesians n'abalabi yayogera awo naye ng'alaga ensi yaabwe yawambibwa the current ttake weetudde kati jukira ttake si Bayisiraamu balinamu kagundi ka Isiraamu so ndowooza kyali agezaako okunnyonnyola wadde abamu ate nawulira bamufuna mu bukyamu amazima go gali nti we twalokoka ate tetufuuka basiru ebyawandiikibwa ebimu tusabe Mwoyo w'amagezi atubeeremu tubitegeere otherwise ogenda kutandika okugwa mu nsobi zo gwe ng'oziyita mukama wayagalye ye pastor we Nigeria ye bagamba yagamba mukama yagamba tujja kukola ebisinga ki ebibi mwenna mu service ya Sunday mukiraba nti mujje
n'abatwala ku mazzi. Yesu yatambulira nako ki ku mazzi temwali mugoonya nze ngenda wali ggoonya mpola mpola n'atandika gamutambula we gamutuuka eno alaba tagalinnyeeko goonya zaamugaba nabakkiriza bayisinza Mukama tusiime Mukama ngeri nga zimugajambula olw'amagezi ge twetaaga ekkanisa y'omulembe gwaffe taata amagezi gakyabuze amagezi ebyaddala tukozesa amagezi ga mubiri mmere magezi ga mmere kasokkuta gano amagezi g'omwoyo mugagaanye ekkanisa y'abalokole ekyabataata nti omusambwa gwe bayita Jezeberi mbadde ngusomesaako era n'emirundi emingi gye gwankyaliranga nga nkyasoma n'okusoma gwajjiranga mu fashion eriko gwajjiranga mu fashion ey'enviiri z'abakyala eriko n'ey'olugoye era abasinga okukola embaga eriko ku tayimu esebo abasinga okukola embaga engoye ze mwambala ezimu Jezebel product enviiri ze mwesiba ezimu Jezebel kankubulye taata lye nga nkusesera nkasesanga omukazi atunda enkofiira nagula enkofiira emabegaka mu boti ng'enkofiira mulimu enviiri bw'oba weegomba amaduleedi bagitungirako munojambala otyalabira ddala ng'olina enviiri senatidde ensi banna ngimanyi wagirabye ne mugata maama biki ebyo ebiri omu temutweyambula oba oyagala dreadi olaba ensi bwetuuse taata naye nga ntera okubagamba abantu bano nti dreadi namu nviiri namu era misota bw'oyinza oba tokiwulira zisaleko olaba oba onoosigala otegeera nga bw'olina otegeera gwe zisaleko leke obanga abadde atuuliddwako emmandu ate n'ogyekubako owuliranga waliwo ekitadde olwo yangamba nti nina wentuuka musumba nazejjako nina wentuuka nga mpulira siriiwo nga mpulira mpewusa omubiri muwewufu alinga adde yeetisse gundi y'amayinja mbolako katono kubuuze bane mundabyeko so kati Jezeberi ono taata yatuula mu bifaananyi bya Biikira Mariya era emabegakawo nina omwami gwe nti tutambula ddayo omulala twali tuli mu kibuga ekizimbe ekya New Pioneer okimanyi ekipya mu Kampala omusajja mukulu olabika namusomesa manyi baba ne bupeeniwa musale kati na physical futures nga siba omusomesa taata ali serious yeekuba ebifaananyi ne Mariya n'agwa Mariya bwali busatu bwe babitundira ku dduuka n'agwa Mariya n'agwa n'amukwata n'amutereeza n'agamba gusinze Mariya ono ku bubumbe si ye Mariya gwe baba basinza eno just ebeeranga representation gwe basinza bamumanyi oli yakwata kaddole nga namutamiva leka anywe enjaga n'akateeka wali nagamba ne twebaze Mariya maama Mariya nga father tunuulidde ekibumbe naye nga father ze nakyo bane tubeeremu amagezi kulo bintu nga byetaagamu magezi taata toyinza kuŋŋamba nti ekibumbe okifukaamirira omuvubuka nakunyumiza wano taata omuvubuka yazimba tannawasa mulokole azimbye amaka ge alina akalimu k'amaanyi n'abumba ne bamukolera ekibumbe emabega w'ennyumba ne bateekawo ebimuli ekibumbe kya mukazi alabika bulungi akutte ekimuli bw'ati ebintu tebyatandika mukozesa bwe yayingira ennyumba ng'aloota omukazi afaanana kiddole beegatta naye mbirooto agaye newayita akaseera kati olunaku lumu ayingira ennyumba yakomawo leeti agenda okulaba mu kisenge ng'ekizikiza kitambula mu kisenge ng'ekisikiriza ky'omuntu kitambula n'akigoberera agenda okutuuka emanju ng'ekibumbe tekiriiwo kyeyeezimbirawo ye kennyini yateekamu ssente nabaga njagala ekintu bwekiti bino byetwagala ewaka walabike bulungi olwo omwami ye yazimba ennyumba ateekako bitayiga 2 muno mukamwa n'ateekamu balubu za redi ekiro kiba kiyasa kati abaana batandika okuloota obuŋaŋaŋaŋa kati ogenda kuba n'enywaki so kati taata ekintu kino gyali kyatandika okukozesa omusajja ono era mbu okukyejjako essaala zaali mpitirivu nabagamba bane tukimenyewo abasumba ne bakimenyewo ne bakijjawo naye yakireeta kati gwe weeteekateeka ku buntuntu kino kifuula Katonda ono musalaba nekyedala nsisinkanya abantu bangi taata bagenda mu makanisa g'abaana b'obulimba oli ne bamuwa eppeera terivunda. By the way, weetaaga magezi kyaga kutegeeza nti something is wrong. Eppeera lirina ovunda naye welitavundira gwe teweebuuza
waliwo ne church endala eriawo zana bayina ekifaananyi mbu bakikuba basaba nnyo mbu Yesu nakka ne bamukuba ekifaananyi kati bakitimbaawo nyakuba abemoko bali awo zana akati mwami Sami soko ulire bapereza akatambi anabbi omu ali awo akolera lugogo awo sanya lugogo biki sebongo muyayi nga ali mu kubuulira njira ayogera oluzungu abo balina olugezigezi n'ebizungu you know first wait mukama abadde ankubira ku simu ye yes my father obulamu bunyuma obulamu buwooma ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 noti 6 367 362 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Musana badde gutusazeeko tubale tulina okukyusaamu okulaba ng'ate ekifaananyi mukifuna bulungi kulanga tutambulira wamu klemeku. So obadde okyaŋŋamba omusajja nga akwata essimu katuuti abantu bangi basoma mulimu ba profesa mulimu ba dokita balooya akwata essimu wano Uganda tata alo mukama obadde ogamba ki? Yes my father. Yes my father. Obadde ogamba ki? Obaagala nnyo ndulu mbabulire tuleme kubeera nga ndingiddi bannange tuleme kubeera nga ndingiddi nti basuna nsune okitegeera usanga kata webuca ku makyage kanisa omuntu gwotuteeba kuwa ekyebiri bakuwa kyaki okitegeera balina ne transport babaterawo emmotoka awo bagira n'ekimere n'emmere mulya emmere obuli otunda omwoyo gwo nga tomanyi mumpolampola. Era abantu bangi kambabulire bajja base mwabooza mu 60 nakojja weeri bangi mugirina tebamanyi one time egenda kweraga naye ng'oledde ogirina nga bw'onoobeera n'omusujja ebbanga nti nze sirwalalwala lw'olwadde ojja kakasa mweguli gwo gukugumiikiriza akaseera w'onoonafuwa gukube ku ttaka. Ekkanisa y'omulembe guno bannange enakuwaza taata obadde oŋŋamba oli gwe bawa eppeera oli bamuwa eppeera terivunda eppeera nebeerawo emyezi nerigenda mu mwaka terivunda aliterese mbu ekiro ng'aloota eppeera we libeera ng'omusota gujja ne gumira eppeera omusota ne gufuukanga eppeera kalaazi biki byonna ne gutambula ne gwetooloola eri ne gugenda like banje buli basebo weetaagisa muntu ky'okujja okuyamba okubikkula ku bwongo okusinga awo
omusumba n'agamba nange ku Sande ejja ngenda bba waffe bifeezi amaanyi g'ekisajja muleeta ndaweya oba olina amagezi agategeera okuyingira n'opaakinga n'oyingira bw'osimanyi ofuna era ofune firifeezi eriiza ekkanisa taata zisinga okujjuza yes nze mukama olw'ekkanisa eri wano mu Kampala byamaanyi mukama okuva lw'omwoyo mutukuvu lwe yanzija mubiri n'antwalayo ng'abantu omutima gyabwe ekkanisa ntuufu naye abantu abatudde mu kkanisa emitima gyabwe tegiri mukama mpa kati Katonda tukubye ekibatu natuka ekyala n'akola ati nakubye oluseke tukudde bannaffe ku nsi ne Katonda twagala kukola binnyo bye waliwo gwe nalinda abatunda gundi kaadi naga eno kaadi eriko omukisa wogigula ngiteekamu bizinensi zo otunda nnyaanya giteeke mu nnyaanya zo giteeke mu ki ogenda funa omukisa buli emu $3,000,000 ne bagula balwana naye fe aboogera ebyamakulu yogera bitiisa butiisa njukira tuli ku nsi tetunnavaako tumanyiddwa batumbu kati abakatuliki bano bagamba bo tebabayingirira basomesa byabwe lwaki mmwe abalokole temufa nammwe ku byammwe anti tubifaako mubayingirira lwaki mubavumira abantu baabwe taata tetuvuma gwe Kizito omuto oba tomukkiririza Bazeketa tomukkiririzaamu buuza abali awo n'abalala lwaki ate obavuma sibavuma okoleze eki Kizito mulense n'obwa Kizito bwe siina kye muvumyeko nti simanya Kizito olinga kino naye njagala abantu abaliyo just beetaaga okuzuukuka nga kugamba nti nze saagala byakulima naye ate toolaba ku TV nga babisomesa n'ofuna interest n'otandika ate n'okulaakulana kyetugezaako okugamba abantu bano si kibi okuwuliriza omuntu kyayogedde bwe sengejja ekyowulira nga tekikkolera kite kyowulira nga kikkolera genda mu maaso nakyo so banyebe ne basebo nkiddamu ebibumbe sitaani ebibumbe ebyo wakati wano mu kubibumba taata n'ababibumba banyu banjaga Rastado man Jobless Rastaman tumanyiddwa n'amala n'akireeta ssebo mu kanisa ne bakiteekawo era ye bamusasula ali ku mulimu gwe nekyabumbye tomanyi na biki byataddemu n'enjaga ayinza okuba gibumbidde namu kakati giri emyoyo egitangatanga ensi eno singa mukama ababikulira ku nsi bwefaanana formation y'ensi wano ne wetutudde wano emyoyo gituyitako kati emyoyo ginoonya bwe gituula mu mibiri kati waliwo ekibumbe kyobumbye gituula mu miti gituula mu biki kati otaddewo ekibumbe gujja tuula mu kibumbe osabe kati kankubuli Manyangwe Gayaza Road mbu Maria ng'alabikira mu ndabirwamu nkubuulira amazima ga Katonda abantu baava e Rwanda bajje balabe Maama Maria mu dinisa naye ng'omusajja leeka yateekamu bwana obutooki n'akola reflection science twalina obutooki edde obwakubanga ebifaananyi obujjukireko wateekangako ekiro nga mulimu omukazi munda n'okakuba kuli ng'olaba ekifaananyi ky'omukazi omusajja leeka yakola kagundike naye neddinisa nkubuulira okatuliki bwakwata eddinisa nekugitwala mwalabikidde mulokole bane tuleme kubeera bwe tutyo bayibuli egamba nti mbiro eby'oluvannyuma bajja kugamba nti wuuno eno ate Katonda yazze eno fe abamulina ffekka ono tulina ekkanisa egamba mbu ye omwoyo ntukuvu be bamulina bokka ffe tulina butto abo nabo bafa ku kyokwogera baliko ekikyamu abantu waliwo ne bennalaba nga simanya baba wadde anointing oil bugenda woba oyagala poloti genda ogiteekeko bajja okukuba akasaale mu nkwawa giteekeko anointing gisuleko amatondo 7 gaatulireko olina emmotoka gy'oyagala genda ogiteeko amafuta gano mukome wano ku ssaawa emu nga ndaba biringanga bya bulombolombo kati kankuli taata ebintu ebyo bikolera abantu ngezezaako edo nenkugamba nti okukkiriza bikola Katonda kwayimirira ekikolebwa naye banyabudde basebo ojja kgenda ku poloti y'omuntu
nga naye abadde asaba Katonda kugizimbamu akusangemu. Bulijjo ono yansibira na poloti ate asobola n'okuba na mulokole munno. Wakati already oba olinga asiba poloti bulungi. Lwaki ogenda kuyamba? Lwaki osaba Katonda? Saba Mukama akuwe ssente oba malayika akulabikire aleete ogusawo agukwase anti toyagala kugenda kala kukola akuleeta ogusawo agukola atya oba musabe okere ku makya agwe mobile money yo bataddeko ssente oba zivuddewo obugwagwo obwo butategeera. Kati kankubuuze okkiriza nti Maama Maria gyali? Maama Maria gyali ali mu ggulu. Ali mu ggulu? Ono gwe mulaba? Okkiriza nti gyali ali mu ggulu? Ali mu ggulu. Okkiriza mbu ye yazaala Yesu era tusinza wano ku nsi? Nzikiriza bulungi nnyo. Kati obuzibu obujja ne bano okuyita mu Maama Maria abatuusiza essaala zaabwe ewa Yesu. Ensonga lwaki Kristo yajja? Oyagala otya omwana nga toyagala maama? Oyagala otya omwana nga toyagala maama? Kati wano lwaki tokyaziza maama? Lwaki tokyaziza maama? Anti kyeŋŋamba taata abantu bano njagala bategeeze nti Kristo, Maria bwe yali akaabira Kristo yamugamba lwaki onkaabira? Tonkaabira, kaabira abaana bo. Kitegeeza waliwo obuvunaanyizibwa Kristo bw'alina. Ono Jesi yali passage gwali mukutu. Era kamba buli mwenna bajja bali basebo temuli makulu nnyo mu sex. Mu sex temwali mu makulu nnyo. Sex it's a company efulumya. Era kamba buli Katonda yatuyamba buyambi okumuteekamu okusanyukamu okwo. Kubanga yanoonya engeri gyafulumya emyoyo nga gyambaziddwa emibiri nga talinaawo kye yakola n'ateekawo akapaati ka sekisi. Sekisi si gwamufunamu. Okannyonnyodera kayina omulimu. Sekisi si gwamufunamu, eggulu lye limufunamu oba sitaani. Tuva tubakubiriza mwenna banyawulesebu ani gw'ozannya naye? Ani gw'obikola naye? Ate gw'obikola naye kimatalinga nnyo ate ennaku zino. Osuuzanya n'akasodookiyo olowooza olina kimaama oli kuli bizzi lyabitanga bwerigira ng'olowooza maama oli ku kibizzi ekyakula, oli ku mbizzi meeke awe tuli. Ebintu byakyuse, twatuuseewo mwami Sami, ebintu byakyuse. Ebbanga ne mbadde sikulaba nina emboozi nnene ey'okunyumiza. Bintu bingi nnyo naye ekituddeyo mu bakatuliki baganda baffe bane temutunyigira bamaama bataata muli bataata baffe tubaagala nnyo. Nali mu katuliki e Masaka naye twogera amazima nti omusambo gwe bayita Jezebbeeri ogutuula mu nnyanja oguvunaanyizibwa ku bwonoonefu banyabo ne bassebo bwe gutuula mu kibumbe kya maama Biikira Maria. Kino ekifaananyi kano kendaba ekifaananyi kya Maama Maria si yeye si yeye kyavaawa ekyo kifaananyi abazadde baatu nga obugaba mu Isiraamu mulimu kye bayita hadithi ebiboozi hadithi kiteeza ebiboozi ogenda kunkubya basajja gwe yali asinga okutya naye ennaku zino ebiro bye tulimu maama, ebiro bye tulimu abantu balina okutegeera. Omanyi nti tulina abalokole mu kkanisa nga balina ennamba z'essimu z'abakubi b'ebitabo abasiraamu abo weebali oba ebintu girimu ki ngeno wekigaana ng'agendewo omugobi w'ekitabo ajja kukubiramu amukeberekebereko keberakeberera amaawo like obulogomu ne mu kkanisa y'abalokole mwebuli. Omala osabira omuwala afulume mu kansolingi akoma wali akomawo nangamba Musumba ze nga mpulira alina nekimuvuddeko nanga Musumba okusabira kwosabidde nfujjaako ku lusu babigamba ebyo fujjaako ku lusu ye alaba tewali kikoleddwa. Abantu b'omulembe gwaffe nedda ekkanisa y'omulembe gwaffe obunafu bwayo bweriko eyagala afiiringe nti waliwo Musumba nkutte ku bbere n'alinyiga omwoyo mutukuvu ayisaawo anoonya awali akakwaso ng'omwoyo mutukuvu alabika yakatrigalinze nkuyita Musumba
kusumba mpanzeeko amalusu bane busajja oli w'amaanyi akuwandako eddusu limu n'ogweri kati lwanaakuwandako ekikolo n'eddagala ojja kakasa so tuli mu kanisa nga bantu balogo olukola oli mu kanisa ng'ebyaddala ofumba emmere mu restaurant ng'abantu bateeramu omusulu bw'omala ng'oleeta ekimu eky'ekkumi ekyo kigobye omala ng'oweebaza bane neebaza mukama ne baasa mugiraba mukama byankoledde ebyabugembe byayimba nti sitaani n'akasimu ne Thomas ne tumuwa akasimu yakusaba mu 2,000 kati ate naawe obujulizi neebaza mukama yampadde aba awanika omukono atugambe bannaye CS twakuba nduulu ne tumusirisa sitaani alaba kimuyitiriddeko nayingira akooye nkooye naneganisayo omulembe nze kankuleeta katonda atunula bwati natunulira ekkanisa nkubulire emirundi mingi mwene mwene abalaba Yesu buli amulaba alaba mwana kubanga ekkanisa gyakima tuli muzali abakatuliki ngwe wagambye tutambulira Jezebeli ogambye kali akafaananyi ka Jezebeli omusamu omukulu ogufugira mu ddiini eyo Jezebeli abamu mujja kizuula ng'obudde buweddeyo era omwezi guno gwe bateekawo guno banyabule basaba omwezi gw'okujjukira abajulizi eggwanga lyaffe baligolokoseza abaafa emyoyo gyabwe ne gimaamira obwengula bw'eggwanga lyaffe kyova olaba ebibeerayo kunywa myenge katonda waawa naawe nalabye nga babiyimiriza nga abanywi b'omwenge baga tusubiddwa nempizi akapizi empisi anti babasanyukamu tusanyukawa ate ng'oyonoona kankuli abantu bambadde amajolobero balina ziiri zaabo boolaba basamira abo boolaba kale bo bakweka musinga bali baganda baffe bali be basinga okutambuza emisota ate tafaayo ateekako akakofira ke n'atambuza emisota tafaayo bo neddogo bali bati kati bano bo bakikweka otidde emiggwa ndabira ddala nga batadde ku nkambaalo bankuba kale so Jezebeli yatudde ogwo omusamba Jezebeli akola biki taata kambabuli abantu bano Jezebeli buli nsi yonna emulina kubanga sitaani ali omu akyusa mannya mu kifo mwali sitaani ali omu akyusa mannya mu kifo mwali tiwone mu Buganda tulina gwe tuyita Naalongo abamu kigambo kyabuwemu bamuyita Naalongo omulezi w'ebirenzi abasamizi bakimanyi oyo Jezebeli era bwe musamba waffe ye Naalongo bamuyita Naalongo mu Buganda naye buli ggwanga lirina bwe limuyita likyusa linnya akyusa linnya mu kifo mwagenzi ebikolwa bye bimu kati buli nsi alinamu ekifaananyi kye ng'ovudde ku bino nti atudde mu kifaananyi kya Biikira Maaliya ebyaddala taata alina abantu batuddemu okugeza wadde Uganda tulina omuyimbi wesibadde mwe n'abawulira ennyimba z'ensi wowulira omuntu ng'agamba tumutegedde namulaba nga ava mu mazzi mu kwolesebwa bwali kiro nga ndi mu kusaba ne mulaba nga ayambadde engoye eza white buli lwoloota engoye eza white manya gwe ne Jezebeli muli bameka buli lwoloota omuzimu gwonna oba omuntu yenna ng'ayambadde engoye eza white ng'akusembera naye manyi white kyeza butukuvu sitaani abuzaabuza bayibuli eyogera nti yeefuulafuula nga malayika w'omusana okitegedde nti yeefuulafuula nga malayika w'omusana buli woomulaba nga ajja namulaba nga ayambadde enjegere wesibadde ng'ayambadde enjegere era eddoboozi teriŋŋamba oyo azze naye buli anaakwata n'awuliriza oluyimba lwe awedde agenda kumusiba emmeeme ye bagenda gisiba kati ennyimba z'ennaku zino taata owulirizayo oluyimba lumulundi gumu ne lusigala oli mu kyaki bali muga yansumulula gwe oli kuwesibadde kiri mutwe kaba avuga
simanya ennaku gyolwa okutema ensingo era olaba abayimbi bafaamu mu church praise and worship team blaza ayinza okujjayo wa musumba kutembe bagamba gwe mulembe bayibuli egamba temufaananyizibwa nga mirembe gino naye mukyusibwe tetufaanananga mulembe kiva ebayibuli etukubiriza netugamba nti muli ku nsi naye temuli baasi ekyo tukyerabiranga kubanga ensi eyina byeyagala bw'obigenderako ekutwala mu kufa naye omwoyo gulina bye gwagala okitegeera taata nti ensi weetuuse bajjabule basebo twogere amazima Jezebeli avunaanyizibwa ku bukaba n'obwenzi era nkubulya taata video zolaba ez'abayimbi b'ensi oyo gwe bayita Maama Maria oyo wa Jezebeli alabikiramu era ba video vixens bangi abali mu video nga bw'obabuuza nti gundi erabikira mu gundi ekifaananyi kino gyali tebamanyi kikimu kye nagamba abantu wano taata ku mukutu gwaffe ne bagamba nti kira kigenda kutuuka bajja bude ssebo tubeere n'abantu nga muntu ninga mwoyo abantu betukola nabo abasinga si bantu goge mazima ajja kwata akazindalo mu kanisa yammwe ng'alina amafuta naye mafuta ki mbona basista bangu okuwulirira ddala omwoyo olw'okuba oli alina ka 6 paaka n'obulevu n'atandika okusiyiriza omwoyo ayo omwoyo mwe basista musiye byemusiya nga bitegerekeka omwoyo ayo omwoyo kambuza ekibuuzo oyogereza eri ansetinga jini ejo emigondeka ejo tojagadde wale manyi waguma ndekanze olaba taata eyo tuveeyo ekanisa yo Katonda agitunulira n'aseka n'agwa n'eri bane mutumanyidde naye kati awo twatuukawo tutya obuzibu buli bumu ekkanisa y'omulembe gwaffe egaanye okukkiriza nti tuli driven spiritually tuli myoyo bo obwongo bw'ekkanisa y'omulembe gwaffe etulaga nti obugagga ettutumu ebyoku nsi bino bye bitutambuza obulamu era ogenda okusanga ekkanisa nze waliwo ekkanisa tebaagala kunkyaza era naye sina kyembaagaza kasita nkyala ku mikutu omusumba waliwo ekkanisa omusumba wayo abaana be bamugamba musumba loyo gyayogera bituufu ayogera ku nsi naye nga nze omusumba yaŋŋaana yaŋŋamba obutiisatiisa abantu tobakanga bayinza okukulekera okujja mu kyaki ekyani kino kyetuzimbye oyagala kyonoona ekyaki abantu babazimbidde ku bubonero nabyamagero babazimbidde nti ogenda kulinnya ennyonyi naye nga agwagamba ogenda olinnya ennyonyi agenda kufa wiiki ejja kubanga buli muntu alina taimu ye ey'okuteekayo naye agenza atya ebyo bisinga banja buli basebu wano ku nsi tulinawo akaseera katono naye abantu ekyo kibaganye okujja mu mitwe gyabwe nti bw'omanya nti akaseera katono kennina mbuzayo akaseera katono ngenda ku mukolo otandika okutambula bw'oba ng'obadde ogenda kubeera mugole otandika okukolera ddala abagole bye bakola otandika okwambala amafuta ag'ekigole olw'ebifo batajja kukusangasangamu ebyokuvuga boda misinde motoka ogivuga n'olijjako n'ogira oti kati otandika okumanya nti obulamu bwange si bulimu nzekka naye n'omukyalo ono otandika okuteekawo barriers ku bintu ebimu kati abantu tebaagala kanisa y'omulembe gwaffe teyagala babimanye bino kyova olaba amafuta gafuuse amafuta n'agula obucupa n'amugamba kati amafuta gano golaba gagenda kukujja ku level kwoli level ki ogimutegeeza kwabadde agimanyi gyabaddeko waliwo gwe nalabye yagapanze buli cupa ya $3,000,000 naye yabagambye ecupa zijjudde omukisa tojja sigala kyekimu nga akugamba nti zijjudde omukisa naye nga naye togulabamu nga kangezeseeko aizulu mbagambye zekkanisa ekira waliwo obubbi obulala obuliwo nti ogenda bano ba asha olunaku lwa kansoling nga jangu mbulirako wano buzibu ki busanga nange mbonabona abaana bange simanyi Fiji simanyi oli yandoga simanyi nayogera nga yanootinga oba alikodinga kati ogenda otuuka mu maaso g'omukulu akuwa appointment jangu wiiki ejja tojja kuolwo kati amannya aba galina gwe kazi maama gwani bano bwe musooka okwogera nkuwadde ennamba gundi kati gwogira ku nnamba eyo n'essaawa ze bakuwadde kati ye amanya gundi nadamu najjuma nalwadda agenda kujja kusaawa eziti bino ebibye bino byebibye kati ng'abiyitamu awo ng'omukulu abiyitamu mangu olutuuka
Mukama andaga sigwe nalwadda sigwe nalwadda nga tonnayogera linnya man of God sorry man of God yomanyi abakazi bannange olwo ebbugu muliri ne bannange ate babbanja abakyala abasajja nti olwawo okusalawo omusajja naye omukyala ne mukuwaayo musabe mulina okusaba oyagala omunyo akeberere aba ayagala omunnyonnyola ennyo nti omwoyo yagambye lunaku ki bwobadde oyogera naye yagala nti twetaaga ssente kyogenda okukola kirungi musumba nkimanyi naye oyo yagambye atya olina okumunnyonnyola nti bonna bagenda okuwayo bagenda funa omukisa nti naye omukazi yaga banikwata mangu nnyo kati bano abatambulira ku basumba baherepa b'abasumba be basooka oyita mu bantu bano ne babawa ennamba kati musumba aba amanye ennamba naye bagamba ndaba ebikolesano bya bufumbo customer number 4 can you proceed kyetugendamu bakayateekawo bukompyuta nga mu banka customer number 2 kakuyita to the counter number 2 number 3 okay atulina musumba rodi tugezaako oba oliawo okutematema ekyakiweeri situation mwetuli nti tuyinza okuba tutunuulira nnyo bali naye naffe tuli bubi ate ffe tuli bubi nnyo kubanga omuntu ava eri taata ng'abadde musamize nayingira mu kkanisa ojjukira musamize omanyi bino ebintu by'omwoyo birimu levels omulogo n'omusamize omulogo agenda wa musamize kati omusamize naye alina level kwali ye emyoyo agiyita asinza negijja negyogira naye omuntu gwe bayita nabbi w'obulimba oba agenti wa sitaani atuula ku mmeeza ne sitaani aba ku levo yiye kati avudde embulogo n'ayingira ekkanisa efaanana bweti tagenda kutandika kuloga tagenda kutandika kufuusa katuuse mu kkanisa nga bagaba emiyembe bw'oguli alusaaza azikidde kiri obvious nti akuwa n'amagezi nti gwe lya mu budde weewale okulwawo okulya mukama ŋŋambye kigenda kukolebwa naye nga kyakugamba ne mu kiraasi eno babisomesa nti alusaazi ziba nnyo mu kwerumya enjala zatandikira awo toliira mu budde kumanyiira buli naku mukama ŋŋambye bulinaku nywayo ekikopo ky'amata nywayo ekikopo ky'amata kati jjukira amata galiko olugundi luli gagende wali amabwa ne gakwatawo ne gabikawo mpolampola ogekola banange nebaza mukama ate alusaazi zange tezawonera wano sajja katonda yankwatako tannyonnyola sitole gye yamugamba nti bw'onoonywa amata yagamba mukama kati abantu we balaba ku social media ati twagiddwa social media buli we balaba banyawo ne basema misinde kiki kino n'alusaazi ziwona kati namuwala wange mwagala nyo bane nkutumiddeko amita Rose yagaye musoma nze kyanokosa nalaba muntu ng'awabujulizi nti kawuula agenda bwe kyandokosa kuwona kawuula ebyo ebyegatta naffe ekyo kikyandokosa nemugaba nekikwatirayo ekitimba nti nekikwatira ddala kati tawonanga naye tulwana kitegeeza bakujja nekiwona mu budde yabadde azzeeyo bulungi afunye kyayagala kakuli abalokodde b'omulembe guno taata olaba ebibiina nga bijjuza temuli mukama yaŋŋamba nti olaba ebibiina nga bijjudde naye emitima gyabwe gindi wala banoonyaako kakulya katonda anoonya abamunoonya ebyaddala nti omuntu okudde banno ku nsi ne katonda oyagala mukuuliramu kubanga abantu wafuna nze nfunyeko abantu bensabidde ebintu ne bibeera ne bawona n'atadda kale ate si ngamba munnange musumba Yesu yebazibwe nawona kiwa ku bujulizi tuddemu ku maanyi munnange nawona ogenda okulaba ng'atuuse ogenda okulaba nga kati ndiro mutabani ali Dubai amaze emyaka 6 takola andaba ankubira essimu nsubaza biraako bintu byagaana tugobye ekikawula kigenze wiiki emu afunye omulimu ate nga gwa ssente
nampa obujulizi nti nfunye omulimu saddamu kumulaba nziramu okumulaba ng'atandise okuloota kintu kiri kye yawona nga kitandise okujja ng'akola nange amusumba buyinza okuŋŋendako ekintu kyakomyewo aze nsabe nzizeyo ekintu gye kyakoze eki waŋŋamba oyo tewasaba ate nga nsabira ng'omusajja wa Katonda muganda wange kabaye bazibe obuddemu waŋŋamba abiwedde waliwo abantu nga twetaaga amagezi tubateekemu amagezi buli kaseera mulokole ne Kristo mumutunuulire obulamu bwe buweereza bwe mu kiseera ky'obuweereza bwe yayingira ekkanisa batundiramu ebintu kanisa kifo kyaki ekkanisa z'olwali tutunda ebintu nze olaba tunoonya ssente z'ettaka ku kyaki tetunazifuna tetunaziweza nenzikiriza tugenda kugula naye taata nkubuulira ekyewunyisa kyekino nateekateeka nga ngenda kuyita abantu bemanyi nti bantu bange balina ku ssente baani bajje ngenda kugula ebintu nkole flash zange like obujulizi bwaffe bwonna babutemeteme abantu abeere nabo mu nnyumba aterako abantu be eggulu ne liŋŋamba togeza kutundira kintu mu kyaki musimanya buli abantu bane tugenda kuleeta amatooke waliwo bemmanyi abalina bookshop bwe batundira obutabo bw'omusumba ekyo nno kalekaleko si mu kyaki wakati naye mu kyaki nemutandika etooke lino omulundi gumu mu kyaki mu ebiri ndina ekkanisa eri wano mukono wano kukiri ekikulu kino ogimanyi eryawo eryawo ku mukono ogwo batunda amenvu ndatuuka mu saaviisi ntudde nalina appointment n'omusumba ntudde ngenda okulaba amenvu walimu auctioning yesebo eryenvu lino 15 omulundi gumu sebo ng'eryenvu ligenda mu mitwalo 15 sebo tutudde mu kyaki mulimu firiigi zisimbye layini waliwo sayidi bwobayagala okulya woba osabye ennyo n'otulala ng'ogulayo ku mazzi egula amazzi ogula soda waliwo n'emmere mu kyaki amazima ga Katonda wano mukono anze mbadde mmanyi ba bookshop simabu ziri bweru mu kyaki emmere esuwaani oba yammeka oba yeebiri oba yeesatu abantu batudde balya nga musumba abuulira kati bwofuna amazima ga Katonda olaba wano ng'oyambuka wano ng'ogenda wali mu tawuni y'emukono kati kyali ku mukono guno yese we bakola yese mugenda ne munywa kacaayi eyo ye kyaki ye kyaki kati ekkanisa y'omulembe gwaffe tutunda kutundira ddala era weegendereza ekkanisa gy'ozungiramu musumba wange talina mafuta gamala gw'olina ki gw'olina ki olina butto olina ki musumba wange abantu tebagwa abantu bangi bagwa mpewo gwoza mbu nno musumba oli taata yagamba musumba yawanika emikono buli mulwadde wa sukaali jangu naye n'agenda bwe yatuukayo musumba taga empewo y'omwoyo omutukuvu bawonye bolabe bagwa ng'ali nno katuuti ne bagwa kati ono talina kyeyawulira teyagwa ono yali wansi kyavugagwa ono tebamugambye ababa ba script gwa baba ba script abasinga obungi mikka munane mugwa musumba akwata ate omupiira bannangi nakukanga nogeri yakuba omuvubuka ekikondo nabbi omwa omuvubuka abalamulembe guno betaaga kugalamiza ali ku levo yenda kubanga oba abali mu kyaki olatuka neŋŋambo mulimu abatanzania bane munansoji oba baliko kikyamu kubanga nze nkubamu akafaananyi waliwo wakola emisinde set tugenda kudduka mu paka nga ku geeti eri kakati ne babasimbula kati bano badduka nabo balonze mbu mu kyaki ne badduka ye nga tannaba mbu asiba buguwa ne badduka kati badduka nga ali ne baserera ne bagwa ne balemerera kati mbuye najja nga atambula endulu neevuga abalokole b'emitwe gy'ennaku zino ebyaddala abamu abakutta obwongo abamu balina obutambaala ebyaddala
ate kati eyo ekkanisa gye nabagamba taata okuli emisoto ebiri giri ku mulyango naye agizimbye azimbye kyaki naye omanyi sente ezo mukama yaŋŋamba bugagga bwa kkanisa y'abalokole ali ku bugagga bwaffe nga n'omu ku bugagga nange obugagga bwange nawe buli wali ndo tokyongerako nkyayogere sinnamalayo taata ate ogwe obugagga bw'abalokole toli mulokole nawe mwoli twerwaneko gwe obugagga bwaffe buli awo era mukama ndaze emirundi mingi ng'obugagga bw'ekkanisa y'abalokole mu ggwanga lino omuyaya abulina kati ye setaani kyakola agabira abaayagala abamugonde kubanga yakimanyi titulina gyojja kgenda jogera gyakumukuliisa gyokumukulya otandika okufuuka kyolidde kati kyakola gyakumukuwa okukwata kiba nakwanyumiza wano nti omusajja yajja mukazi oli ku kyaki ng'alina olubuto lulimu ebinyamanyama nanga musumba nk'oyo omugagga sebo mumba mwebasize ndi mu masaŋŋanzira kiro mpuluguma ngamba ng'ayita obugagga sente kam sente dola euro adduka ne muganga oliwere ye nganzira kyanyumanyuma avuga benzi alina kalina mwasula benzi zokka ze zipakinze mu lujja naye agamba nze buli kiro lwaki mbonaabona ngagamba abuko bebo bola ba ku mirimu nga buli kaseera aba yeebakiriza emisana ekiro teyeebasa naye ate nno munna ebintu bino ayinza obyogera ne mulowooza niwolwo bye tulaba recently I think last year omukyala yagenda oba Ntebe road najja motoka ya bbeeyi aze bamuvuga buvuzi n'afuluma misana ttuku n'agenda mu kkubo wakati ono gwe nalabanga anaaba mukyala yajja bamuvuga motoka ey'ebbeeyi n'afuluma ne yeeyambula wakati mu luguudo namulabanga yeekuutira n'anaaba n'amala okunaaba n'ajjawo ebintu bye n'adda mu motoka ye ey'ebbeeyi bagenda mu bifo byatamanyi dwa kakati nze ebintu ebimu w'obyogera wemba sibiwulirangako mmanya time ejja tuuka mbiraba naye ebisinga ebimu mba mbimanyi nga mbirabyeko kakati tuva tutya wano ekifaananyi kyo tukitemyete tulaze kyaki we tuli tuvaawo tutya kuba ndaba n'abaatandika obulungi ndaba kati bye boogera we beesanga ne bibayogeranga emyaka ena emabega balwana kati ekiriwo taata kyekino tujja tutya ku gundi bwe tuba tutandika obuweereza nakiraba nange bukyantandika obuweereza bwe tuba tutandika obuweereza otandika nakazingaalo noyogera abantu ne batandika okujja kati gye bakoma okujja abantu bano bajja ne ssente bajja n'ekitiibwa kati otandika okuwulira nga otandika okumera amalala amampaati kati wali oyogera kirala kati otandika okwogera ebirala kyewunyisa kyekino kati wano guno omukono gutandise nakazinda luguno kristo kwakutte mutambula aba babiri kati otuuka ekiseera sente zino zibaleeta obugagga bwe baleese connection zibaleese ne zijjula wano mukono n'akazindaalo ne wano n'ozitandika okukwatira wano akazindaalo kati otuuka ekiseera nga sente zeeyongera n'ota kristo okwate kati kristo w'omuteera awo asigala gwe n'otambula era abantu bangi muli mu kutambula mulowooza mbu kristo oli naye mwamuleka dda kyova olaba mu biro bino bajja bulesoma mbakubirizamu abalokole b'omulembe gwaffe njagala tubeeremu amagezi biro byakuddamu magezi lwana nnyo buli lunaku okwekubamu ttooki ntambudde ntya leero ekirala omwoyo omutukuvu bw'abeera mbulamu bwo kristo bw'abeera mbulamu bwo otomatikala omwoyo omutukuvu abaawo kubanga yateekerateekera ye muteesiteesa omukulu ateekerateekera eggulu okujjambulamu ye mwoyo omutukuvu kakati omwoyo omutukuvu bw'aba taliwo era okiwulira bwembeera wano nga mwami Semi mukwano gwange era nga bwali kyali wange bajja bwe bwe mpulira ayogera nga ye ngamba ayogedde bwogezi nga ye naye si yeye eyo AI etufuukidde ekizibu tujja jjogerako tulina okwogerako AI nalabye oluyimba lw'omusajja balututte walulabye sebo ne tumanyiddwa buli mulokole kati challenge eyaluyimba
Eyiye teweza la challenges. Tekuli na mafuta. Tekuli. Luno oluyimba oluwulire nga kayimba kali kafuta. Nga kakuyingira. Yes. Kituufu ne AI. Original teriko mafuta. Obadde onyonnyola. So nti joko mu kutambula mbulokole obusente buzze otandise okuba ekikalu wali tokuba ofunye ku bantu abanene ofuna amasimu agategerekeka bakuyita mu bifo ebitegerekeka bajja bode basebo Kristo omuta guli amaaso go begatunuulira ebyensi nze nkugamba mwami Sami singa ne mmotoka ekyasinze wa Kampala kubanga engeri yonna ey'okufuna ssente nfunye abantu abagindeetawo munnamawulire yaŋŋamba Musumba zigenda kukwatako gwe nze ntunde ku mativi wa yonna nkutunde gwe nga tukola bwe tuti ne bwe tuti kino tuyitawo kiggwera wano. Yes ng'olabira ddala banyawulo sebo oyita ng'omuntu oli yaŋŋamba miliyoni zino 10 weekubeko enfuufu tuli babiri mu ofiisi ani akugambye nti tuli babiri nina mukama wange nyini mulimu alaba tuli wano naye gugamba mbu tuli babiri mu ofiisi bwe nagana omukazi nankolimira simanya namitirizako ebigambo simanya ngenda kubeera simanya mumagombe simanya nkola biki ne mugamba magombe mbadde ngangalaba so kati maayo ekisingakaawo nkolimira ekisingakaawo so tata abantu bangi nakunyumiza owabukando tukolereyo akapapo abantu bajje nga tebambadde empale kati ebyo ebintu babyagala abantu bwe mbeerako mukubeerawo kwa Katonda nga neewuuba bwe nti ngempewo empitamu etuuka buli wamu Musumba ne bwakukwatako nze kankuli tata nina abantu bensabira omulabira ddala nti tavuddeeko mizimu ngolapa katemba si katemba muladde ateekawo mbeera ng'owulira ddala kati faba omwoyo leki okiwulira nti amaanyi teganvudde naye ng'oli akulaga amaanyi agamugenzeeko ng'oli awulira birala eno wansi ekanisa y'omulembe gwaffe ssebo ng'oli bw'omukwatako bw'oti amasanyaze olwo yaŋŋamba n'amazima nanga Musumba yajjanga edda yagenda tekanze bw'oba otambula bwe nti byofulayi empale kituufu luli namaliriza emikolo ne mugamba wangi ne mugamba bwe mba mbuulira ng'olya namaliriza ng'omunyumira si kawala kato kali myaka eginoonya Mukama kubanga kati esaa zino taata ez'obuvubuka bwaffe mwe tulina okunoonyeza ennyo Mukama nga tetunakaddiwa kubanga bw'onookaddiwa ebimu by'obadde okola eno tujja kusobola bikola wali ate n'essaala z'osaba olwaliro ziterekebwa olwakaseera mwami Sami nga tosobola kwogera oli maziga naye essaala gye wasaba ng'osabira gundi obanga weegayirira kulobulaekuyambako neyimirirawo neziba ekituli ekyo nendoza bameka abasabira abala senga twesabira njagala emotoka Mukama mpa ennyumba Mukama ngiruddemu nnyo togireeta Mukama togireeta no ngata naye nagifuna Mukama nkyusizaamu waliwo new model yazze nkyusiza ebyozo kawunde neina akabina akasituka ejoba oleeta ate Mukama love 4 oba gye mba ntwala Mukama nedda mpa boda kati Mukama akuwe so tumala obudde bungi nga twesabiranga ebyo simambo tusabire ku balwadde abali emulago ate ng'ezisaala z'olaba mwami tebitukwatako ezo saala z'olaba ezo zetusabira abalala zetwanguyizaako kubanga tufe abasabi tulinga abafuyi b'emmindi ti omukka bw'aba alamiriza manyi wali ndabika abafu emmindi akwata kankole eno kagifule ng'emmindi weyogeza sina kyamambalaga bulazenabivemu asirane alemererwe bafuwa bogerako ebigambo eyesebo kati addidde erinnya lye aliwandise kapapula akakutte akatadde mu mmindi anyookeza bw'ayogera sirivi oyo adde emabega abwana bwe tebujja kusoma abundebunde kati guno omukka nga tegunagenda walala gusooka wuwe kyova olaba abafuyi b'emmindi obumwa bulinga bugundi obumwa amannyo basira kisooka wuwe era omuntu yenna ngaali akozesa eddogo ng'afuwa emmindi gwe tunulira maama gundi mulaba enfaanana gy'afaananawo ye mulaba alinga kayiringu kati bonna bwe batyo so banyawo ne basebo
wekube mu ttooki obulokole bw'ennaku zino kwekuba mu ttooki kwetereza ekya tukolera muntu butuukirivu weekolere nga ggwe nti Musumba Loni bw'agwa osigale nga ggwe oyimiridde okitegedde taata nga ggwe si nti Musumba Loni bw'anaagwa bannange Musumba bw'anaagwa nange genda ggwa bannange Musumba bw'anaagwa osobola okumpulirako ekintu gwe nta n'ogwa Musumba sikyasaba lwa nsonga munnange batugamba oyenda n'oyendayenda oggyemu embuto zonna ozimaze nze Kristo ffe tuli naawe oli muntu olumu oyinza oggwa osobola oggwa okitegedde ate n'ekikuleetedde okuyimirira ogwa tewali ayimirira nga taguddeeko olina oggwamu weebiri ate tokisussa weebiri ebitugira ebitugira bingi tetuli moto byompulirako biyinza okuba nga bikyamu ate kisoboka okuba nga kituufu naye gwe kola obutukuvu nga ggwe so abantu balokose basumba kyogezaako dadi gundi anti gundi senga gundi obwesigwa bwe abujje mu mwana w'omuntu bujje mu mwana w'omuntu tewalokoka musumba dadi tewalokoka dadi oyo tewalokoka mami oyo twalina ekanisa nga mami ekiro bakola overnight ekiro nga bangiriza ekkanisa eri mu kibangirizi nga kinene kigeeti nga bagamba abaana bange mbakkiriza leero mwegatte funa gw'oyagala ng'ojja olonda gw'oyagala omwo teri kugaana teri ng'ogaana mami agambye mami agambye iwe ate agenda okumaliriza bagenda okumugobawo nga munda ayinamu keesi y'abafu ate nga n'abantu abasabirawo bakimanyi nti eyo keesi y'abafu naye nga keesi y'abafu mulimu omulambo bane bannange ennaku zo yawa obujulizi omukazi yalokoka yalokokera ddala bamutanga Badda yali awo nakasajja ne kanisa abantu bakola mwe abamu muwoza Musumba gundi ali ebisiyaga Musumba gundi ayenda bisobola okubanga bituufu nnyo kubanga ebisenge bigenda tukolerako bikola obujulizi ebisenge bigendako Mwami Sami kankubulire mu nsi y'omwoyo teri kye bayita non-living thing buli kintu kyonna kiri living kubanga Katonda takerangako ku makya bajja badesebo n'akola nani ye bulamu bwabeera wabaawo bulamu bijja kwogera ebisenge bitulaba Samike abadde ng'akola bino abaana abawala maama wakusabira essaala Mukama kumba omwana wange naye nga sebo kali eri bakawanisa ebigereka maama kabala mabaati ebisenge biraba kankubulye byotasuubira ndigundi basobola okubimukola ebintu bwe biti nga sebo bamuwawo ebisenge bijja kugamba Bayibuli egamba nti bagenda kubyekwekamu nga Kristo azze ensozi zibadduke nze nvaako oyagala kunyonoonesa naye kwakafana ebitooke bigenda kuwa obujulizi ebisenge nga byonge Musumba oyo nga tumuyinako obuyinza ti Musumba Sami akati nimaliriza kyokulidde nzona Mwami Sami okumanya nti ensi y'omwoyo yaddala nze ennyumba yange bwe ntuukamu mpulirira ddala ng'ennyumba eyagala okwogera nange ebintu bye nnina mu nyumba mpulira ng'ebyagala okwogera nange buli lw'oyogera ogwo kiyumba kino oba kyabaki ekiyumba kiwunya bubi egenda kuwunya bubi kubanga ewulira ebimu ku bisudde bizinesi z'abantu abantu muganya okugwa mu mukwano ne bizinesi gye wakola kimu bibiri ogikola lwannaakola ntya nakala ssente sina kyakola kimu bibiri ogyogerera bubi bizinesi kino oba singa nakyusa egenda kutandika against you gwe giwe essuubi banya bana basebe ebintu byonna bye tukozesa Katonda ye yabikola buli kyolaba kyonna kamera eno material akola kamera byonna product za Mukama ye yabikola ti buli kintu kyonna bajja basebo kiramu mu bulamu bwakyo kiramu mu bwakyo ti banya basebo lwana nnyo omanye ensi y'omwoyo bino ebiro bye tulimu ebintu ebisinga obungi Mwami Sami bye twogedde wano bintu bitandise okubeerawo ebisinga bizze bibaawo mubiraba ekkanisa yaffe y'omulembe guno bajja nafu nnyo nga Mwami Sami wasabanga bw'okyasaba kati kubanga ensi y'omwoyo ekutte kankubulye taata tunywa ebyokunywa bino tera okugamba abantu
abasajja ebyokunywa byaffe bye tunywa sodas biki babiteekamu emyoyo emikyafu era bw'onywa prayer life yo nga bagitta egenda mpola gwe yali asaba oyayuuya musumba bane nze nina omuntu gwe nasabirako ku ssimu taata nanga musumba obuzibu bwe nina njayuuya nnyo nga sitandika kwayuuya ndi mumusabira ssebo naawe n'oyayuuya nayayuuya ebitaliiyo nenzijjako essimu nga naawe owulira nga mpuli atandise okwayuuyirira obunafu buzze bakwambaza obunafu byetulya engoye ziri ku maketi kati abakazi mwambala ebintuntu engoye weeziri mpitirivu zonna kamba buli etwali twogera ku maama Maria Jezebeli akutte fashion akutte entertainment omusango guli mu kanisa omukyala amusumba yali asinza katuti bampereza video ng'alina kye bayita African mother oyo gwe mulaba nga African mother ekyo ekikazi omuwala alina ekiviiri ekigira bwe kiti Jezebeli era bwe natunula nali ndaba akatambi bwe nti nkatunulidde ku ssimu omukazi asinza bulungi ekikoyi ayambadde kiteeteeyi naye wano kuliko African woman ngenda okulaba bajjabu ne basebo ngenda okwetegereza bweti nga Jezebeli yali mu kifaananyi kino ekitudde muno n'atunulira n'aseka ekifaananyi kyakyuka ekitunulira n'ekiseka kitegeeza nti buli wamu ne katuuti atuuka sitaani tatya kanisa atya muntu ategedde kyalina kukola oba amutegedde oyo gwatya tatya kanisa bwetandika okwetosalosa mu kanisa yammwe nga musumba alina ebintu byakola ebitali bituufu ogenda kugobwa agenda kugoba musumba alina kugoba oba obuze endiga munange musumba munaye nakulabye nga weeyambudde ng'opracticinga obusamize kwayo abaamanyi abakimanyi tandise okungolokokerako gwe kalaba so banyabudde basebo tuzuukuke baganda baffe bakatuliki Katonda akyawa eddiini nkooyo emyezi gyammwe gibonese nkooyo obubonero bwammwe Katonda ebyo nonsense buli osanga ekkanisa waliwo kati gye banyumiriza erisaidi oba buwaate erimu African print animal print iyo nene animal print buli wolaba animal print sitaani luka era mulokole togenda n'ogula olugoye mbusomanya animal print owedde sitaani naye kati ki ekitali kya sitaani bisinga obungi bya sitaani ate emabegako abadde tabiwambye byonna ne kati abiyingiddemu kubanga buli muntu ayagala anuuka ayagala ssente twagala ssente tuve erino ebizimbe byawali simanya babigize babizimbe bulungi nange kankwateka fashion akuguma nji yakajja zimba kikyo gwe kyowulira mu mutwe ekyo bw'oteekako ojja kuteekawo nga sitaani gwe luggi lwagira lwayitamu ng'oli balumwa buuti olaba n'ajja n'anoonya enzigi nga ziri bbiri mu Uganda ng'olumu gwe lwamulokole ng'oli yamanyi kye yakola ye yamanyi gwe kati oluguddemu kukoppereza era kiteebereza okuba nga ekizimbe kiri mu Kampala ekyali pulaani eriyo Magombe mulaba bizimbe bimebe abantu fashion bazibawa ebizimbe ebimu biri mu ntana waliwo ekizimbe new Uganda new America olabira ddala keesi mwamisamize kubulira ensi eyonoonese kyokka ffe abalokole tuli mu mudiddo gwa muze bana babasajja abajjuza bananga abalokole mukama abakozeemu omulimu banaye abalokole nga tuli bangi bali omusumba yagamba banange tututte gundi ya Uganda esinga obunene anti tujjuza Kristo bw'atunula agenda kutwala kanisa ki nga n'abamu muganye buganye kanisa entuufu zoogedde abamu muganye buganye okukyusa nga naye mubiwulira ennaku ezo nina omuntu yajja kyaki nsabira musumba gundi awo nagamba musumba n'atyoka agira ntudde nteekateeka genda mu njiri nagira mugamba maama kiki nze manyi azze oba mumusabira ate sinnakuba kansolingi ensirika nuga maama obadde ogamba zinaka lindako mu bukambwe lindako neŋŋamba ono ensirika
niba nangamba Mukama yeebazibwa Musumba noza amina nga tantunulako nanga Musumba ekiddeesi wano okimanyi nzinga sikimanyi ne Mukama amazi sirina kimanyi ningamba Mukama tagambye koza okungamba ki nga ngamba bingi naye nga talina kyeyaŋŋambyeko kikwata ku gwe nti ye kikwata ku nze nangamba mukambwe nangamba maze ebbanga ddene nga nkuloota gwe mwami wange era Mukama aŋŋambye nzije leero nkusaleko ayambadde olugoye luliko siriiti eva wano paka eri kata eppeera lirabike naye nga n'amannyo gayero naye nga Mukama naye gatasobola kubanga agambye gwe tekisoboka tabadde Katonda sitaani akutuddemu nali ndowooza byakusaaga musiibudde agenzi yakomawo atuukiriza Mukama yamugambye banyonase dayimoni zitudde ku mitwe gy'abaana bafe ab'obuwala n'abaana bafe ab'obulenzi zibogeramu ate ffe abakkiriza sitaani tayingira mbulamu bwo nga tomukkiriza mulaba firimu za vampires ebimu kubonera obugenda okukakasa nti obukukakasa sitaani kyali kalakitazize tabalaga tayingira ogwe gwaggulawo olugi kuba nyina firimu gye nalaba bagiyita Sinners. Firimu eri yali eraga ebintu bibiri wadde abamu abagirandooza tebagitegeera naye ekyo kyoyogere kyali okugjayo yali eraga ebintu bibiri nti waliwo ebintu ebimu omuntu byakola innocently naye nga biyina emyoyo gye bisitula nga ye tamanyi kakati firimu eyo ekulaga nti omwana ono yali muyimbi mwana wa Musumba ayimba bulungi naye ng'aganye muzeeyi wa mugamba ayimbira mu kyaki ye ayagala yimbira wa munsi era n'agenda mu bbaaleemu gye baali baggulawo kati mu kuyimba obulungi bw'ayimba nnyo bakulaga nti ayina emyoyo gye yali asitula ye nga tamanyi emyoyo egyo we gyajja ne giyingira abantu abamu gyasitula abaali mu bbaala tegyabayingira naye abaali ebweru wa bbaala bakola ki kyejala okugjayo kiwo kyogera nti bali we bajja bagoberera eddoboozi okujja okusaanyaawo abali mundamu ne bakonkona ne baggulawo we baggulawo nkubuulira abantu bano n'emyoyo gibaliko tebayingira naye nga balinda ekintu ekyo tubadde tusaba mutukkirize tujje tusanyukeko nammwe wadde oluggi lwali luggule tebayingira protoko until omu munda muno we yaleekaana kamin giyingira ekanisa yasigalawo ate waba kati kitegeeza nti jo gibaawo naye gwe ayina ekisumuluzo ekibaggulira era bw'obaggulira bajja tebalina buzibu naye obulamu bwo oba owedde okay badde gano twatwetegese kwogera ku birala naye mbadde nsaba puroguramu tugikomye wano tuba tulina obudde tujja kukolayo endala tubeeko bye twogerako kubanga ndabye ewakoonye ku bimu nga tulina obyogerako nga kyakyawo we tuli amazima gali nti kizibu nnyo okgenda kati ku kyaki emu nga tewaliiwo bintu bye batunda mu biri awo oba omusumba aba yalimye ku faamu y'ebintu oba nami era ameva agajja mu faamu ye okategedde olwo gwe nabako emabega yabuulira njiri mbw agibuulira na mu kkanzu mulasita yali ndowooza alimye ennyaanya eyo zigize wamulaba n'azireeta mu buli nnyaanya oba ya mitwalo 10 kyokka n'ayimbira emyoyo gy'abalubaale ng'ayimbiza akozesa nnyimba z'abaloko era ayimba akasigiri we kalimbu sima balina okukumira bajjajja omuliro
okategere naye namulimu sseba abantu babakkiriza mu bali mu kusaba Katonda ate nga bangi emitwe ate bangi kivula kamba buli omulembe gwaffe nkwegayiridde mu muntu gwe mulokole gwe oleme kubeera omu ku abo abasiba obuviri ku mitwe nga mutwe mukalu ebyaddala sibulira bajja bane basiba tuba n'okusaba ekiro saa 8 kwa Rise Church Uganda YouTube channel saa 8 ez'ekiro tubako n'okusaba gita wake up call beerako saa 8 dakiika 2 beerako joininga tubeerako mbeerako ambalidinga okuyita mu kusaba ekiro mukama abawo omukisa tubaagala nnyo mukama abanjagalire musajja nga akyaliyo yava mu Big Talent musajja yanywerera ddala yanywera musajja w'amaanyi musajja mugaye mutumidde ate oli musajja wange omulala ow'ekiwago Security man abadde agenda kujja lwakuba alina emirimu gy'abaddeko tumuleka naye mugambe nga wenzijanga nze aveewo buvi okay bye twogeddeko biyinza okuba ng'ebikunyiiza biyinza okuba nga abanyumizaamu obunyumi waliwo eyamperezaako message limu naŋŋamba Musumba Ronnie anyumya biboozi temuba byawandiikibwa biki ekibuuzo kiri nti byaba ayogedde gwe wootunula olaba ki ate oyo tamanyi na Bible tamanyi Bible kubanga byonna bye twogerako biri related ne Bible exactly ekintu kyona kyonna bwe baba bakyogera kiba related ne Bible nga gwe oba ogimanyi woogibikula byakoonako byonna mu ebiri tosobola kugamba mbu abanyumya biboozi kitegeeza gwe oba onoonya bibyo ekirala mwamisani nze eggulu lindaze ebintu bingi naye takuweerako byawandiikibwa gandi ogamba abantu bange nti enjala ejja mulime gamba gavumenti ezeewo kye bayita granalies gavumenti ogwo mulimu mugutuwe ffe tubikole webanga bibaleme pozi akasembayo nga tugenda owa Saddi enjabudi basebo nsaba gavumenti omulimu gw'okulima egutuwe era egenda gutuwa bano abaana abali ku situtyo balaba taate tujja bayamba tofaayo tubatwale balime kituufu owa Saddi nze omwaka ogujja mukama nga bwali omulamu oba kwolwo si kwolwo oyo nzijaye kugamba bali bagamba Musumba Ronnie mutulooza mmoze sidi loota birooto byo tugenze